sigadde yonna njagala naye munsijeko ekwa lubuto lwokka olubuto lwokka mulimu abakyala ngu olina figayo naye nofunutonugenye nelubuza figa ere singa oba olugjeeko obusoba nga figayo eddawo mu famula yayo netuuka n'okubikka ekigambo nga bwoba oyagala okulaba ku kigambo omala kuwa enjula lubuto kintu kibi nnyo obanga awenjula ensenene ng'anoonya ensenene musanja omukyala muwebule ku mbuto ebisambi mubisaleko amakudde ku ddaaga ag'ekisiru mugasaleko osobole okubeera ng'oli competitive n'omwami nti no mulimu ka bakyala abamu kati nga nina omukyala mukwano gwange mukyala muwanvu nnyo laba epc bwezi lyakabina kwekali naye olubuto yaluwebula luli kuli so ate nga mukyala muzaazi yakazaala baana bana niyangamba kojjanzi kyensinga okulwanira nangamba era omwami wange yangambirawo nangamba kooligejja ebyo ebyembulubuto bunoogezza olubuto wenkulegera nze sina maanyi gawenjula ebyo so gendera n'omwami kyayagalaes nkugambye gwe ayagadde okwogera nange essimu yange eri 0705 9304 neezo essimu eziri mu lwedi zonna zikubeko neeya mtn wansi bajja kuba bakulagirya sindika message yo ku 0706 9 87 39 nja gikuddiramu eri 0706 9 87 39 onagamba nti nokojja nkulamusizaako nnyo kituufu nti okwegatta buli kiseera kireeta okubeera n'amazzi amangi nedda nedda kiri kibeera naturali ngaomuntu sisitimu yo nga yo amazzi mwegali mulimu abakola sekisi buli lunaku naye nga kompulitire ali dry kyetukubiriza nti nno okwegatta buli kaseera oba mbunno obutatwala nnyo budde nga tewegase sisitimu kubeera nti nno tekuuma nnyo bukyafu munda abamukumwe ogamba nti mu mwezi negatta omulundi gutya meaning that sisitimu tejja kusobola kuproducing amazzi gali pure era kyevulaba nti no mutubuuza nnyo n'ogamba kojja nagenda mu ddwaliro ne bankebera nga sirina bacteria infection yonna sirina kandida nkebezezza zonna zonna stds nga sizirina naye n'ogamba amazzi agange gajjiramu nkaakasu lwansonga buli lwotwala ebbanga eddene nga tewegasa amazzi gano gatuuka ekiseera munda ne gabeera nti no goonoonese kiringa mmere ne bwogipreservinga otya ne bwogiteeka mu konteyina etya naye netwala ennaku ssatu obanga nkavalingi bwetyo era ojja kgenda okucekanga nti nogenda okujigira bweti eba yayonoonese kati amazzi ago ati sometimes ginago gakontaminatinga so gezaako nnyo okulabika ntiamagazi ganaladde nga mbawa kojja abakyala ngaolwawo okukola sekisi oba omwami babe oba manyi togenda kufunayo ku maaso maze omwezi mulamba so kojja obe nga wekolako ka saavisi olime kuba nga ate munna omubowa nnyo okubanga omuwa amazzi simanyi amajao jangu okolemuko ka saavisi mulimu nka abantu abe mwakugamba nti kojja ntuteekoka akabanga nga segatta katugeze ovudde bweru nga bwovudde ebweru wote bwozze munno okwegamba ojenga bwozze nedda soka omale okukolako saavisi ogamba omuwesa prize naye yewunye nti nekyokulala munyweko ku mazzi agabugumirira bwoba ogenda kwegatta ne bwobeera nga obadde wegatta buli lunaku muve kugenda ogenda ne mwekatankira biya nyogoga ne wekatankira ki ogenda okucekanga nti noolusi evulaba nti nomuleeta amazzi nga ganyogoga noleeta amazzi nga tegategirikika oba oluusi amazzi negetugga negesiba munda so nywako ku mazzi agabugumirira gakuyambeko okwokuwebula sisitemu eyiyo embeera esobole okutambulira ddala obulungi onagamba nti no kojja nkulamusizaako nnyo nagamba nti no ntutte ebbanga nga seegatta na mwami wange nagamba naye bwe nagezezaako okwegatta naye nga mpulira numizibwa n'okusiyibwa n'okusiyibwa kyavudde ku ki oka kiyinza okuba nga obadde olinamu bacteria infection oba waliwo oko kye bayita uti oba kandida ali plus plus oba si kyekyo n'abaami bennyini nga bo naddala abaami abatera okulya ngaebyo kamula ali na buli kimu oba abaami abamu nabo amazzi gaffe nago gakyafuwala naddala ku baami abamu abo abakozesa masturbation mulimuko n'abaami abamu nga alina bacteria infection bacteria infection zino zokka tezikwata bakyala bokka mulimuko n'omwami ng'oluba okwegatta naye bw'otya enkera oba instantly eddakiika eyo otandika okulya nga otandisa okudevelopingamuko okusiyibwa kandida asobola okukukwata eddakiika eyo naddala singa aba mungi oba uti
so ojja kujja olabe ntino sobolo gugula muko munseke ne kino kyogambye ntino tuteko kebanga nga tewegatta na mwami erudde nacho kinzo okubanga olusa amazzi gali agagugabadde makyafu nga geekumidde munseke katunga bwe gavaayo gali contaminated nga galina okusiiwa kifola babamu era nakyo jjojo nja kigambe timulimu okwo omukyala akugamba nti kojja nagenze ne nekebeza bacterial infection zonna zonna sizirina nagamba naye ate amazzi gendeeta gasiiwa omwami oba nange kennyini bwe nyambala empale nemala akaseera ntera okuwulira nga ensiiwasiiwa bwe njijjamu nagamba era bwe ntwala essaawa nga ssatu nga sinabye mba mpulira nga nsiiwa oba nga nkola ntya so kyonna ojja kujjayo ku kliniki osobole okubeera ngaosobola otulaba onagamba nti nokojja kiva kuki kiva kuki okubanga nina obuziba mu bitundu byange mu bitundu byange ebyekyama and how much should I pay for the treatment actually just come to the clinic directly omuntu oyinza okubeera ngaoli bubi nnyo kyeva olaba nti naabamu ogenda n'obeerawo naye n'olabira ddala nga system eyiyo tetegerekeka naddala munda ng'ogamba nti no nalina amazzi gange luli natobanga mangu nakolanga ntya naye nga byonna byonna tusobola biraba n'olwekyo janguyo onagamba kojja njagala kujja enkya nkube ku ssimu ki kojja gye bakwata amangu kubanga ŋŋenda kuva Masaka ŋŋenda kuva Masaka njagala omuntu agenda okundeetako yabanzizaayo okay sitegedde kiki otegeeza agambye agenda kera kujja enkya ku kliniki naye agala enamba ekwatibwa amangu omuntu wange kujja naye agala omuleetako ate yalina omuzaayo okay mbadde nsaba ojja kukozesa enamba eya 0705 93 04 85 osobola okugikubako okwo kati n'okola oda n'ogamba abangenda kuva Masaka ngenda kujja njagala full package oba njagala ddagala lino so that osanga tulitegese nti gwe olutuukawo kubanga bamumanyi otukubira ng'otuusidde ddala ku stage oba bamumanyi otugamba nti ngenda kugira mumotoka naye siagala kuvaamu njagala balinsanza okusekabaka nagamba bugambi wa taxi oba omuntu abamuleseko nti imirirakooko wano just eddagala ekirungi liriko endagiriro yonna ne tulikuwa then nogenda nobeera nti nokwataganyiza oba si kyekyo basobole okudiri ku derivalingira oba bwoba oyagadde kwetuukira direct ku clinic sulanga okoze oda ennaku zino twawa obuddemuko amalwaliro gaffe gonna ne tubagamba nti no bw'otuuka bwoti service ogifunirawo eddakiika eyo tetukyaliko kino nti naate lindako nedda olutuuka bwoti eddakiika eyo yingira buyingisi gamba nti njagala senge gamba nti nakoze oda nze gundi oba nze namba 16 kuba ennaku zino tubwoba osabye enamba tumanye obbawo enamba n'otugamba nti nokojja mumpe enamba ne tukuwa bagwa enamba 22 otuuka obutuusi ogamba bugambya nze jje enamba 22 eddagala lyange kuba ntuliba tuliwandiiseeko era mukimanyi bulungi nnyo so osobola okuba kweya essimu oba n'okubira omumbejja nasolo straight n'okola naye ode saawa zino n'omugamba mumbejja nja keeraawo mbeere nga nkwataganyiza weebale kuweereza nze Jose Saramarodi omusajja omutuufu omupimira agasambira saawa mmeka era doozi ya mmeka omusajja omutuufu ndoozi obuuza duration gyoyinza okumala mu kisaawe no omwami omutuufu first round yantute wakati w'eddakiika 25 n'asatu second round wakati w'eddakiika 45 n'essaawa ye mwami gwe twandigambye nti n'omwami mutuufu tu mulimu nko woosamba maaki n'owulirya ddala nga muno akwegamba nga maaki etambudde bulungi mulimu kabamu ababeera mu maaki n'ogamba n'owulirya nga munnaakugamba nti peter kwegamba ng'owulira erinnya aliggumiza akyagaanya agamba muno nedda tosooka olindeko okuteeba gwe ng'omwami sooka weetaleko okuwano munnamamusavu sooka oddeko oko mu senta weetaleko eno yonna yonna oluvannyuma olyokoosimula omupiira omulundi gutya abaami muyige okulambuza abakyala mulambuzeko eno omuzeko eno mukyala kisinziira kisinziira muno kyagambye kubanga mulimu omukyala w'obadde ogenda bw'otyo okutuukira nga naye kennyininyini wagenda otuukira n'akugamba peter sooka olindemu kubanga omukyala alina bw'owulira atandise okuyitaayita erinnya no odiggumiza bw'aba akyana naagiri aba tennatuuka wali naye bw'owulira aliggumiza nti peter manya nti olina w'oli
soko mulaze mu yamalo osoko ulire nga atendise dine. Okay, banange byo mubirinde program yolo ko biri onanga bako kyo musajja ntusa kuntika alyomu yeka ate kinuma ali bweru nti mu mwaka mulaba mu December woka naye abasajja abalala bakyale mmeo kuntusa kuntiko nagamba kojja nkikolere kinze ndike kikyamu oba abantu bembeera nabo Abantu babera nawe bayine. Lwaki oli? Lwaki oli? Nedda lwaki oli yantusa kuntiko? Direction jajo njagala abakyala mwemanyize. Lwaki batonda direction nga wantu? Nagamba wano kojja. So kuva kuyo kugamba direction. Tobubya mukazi. Kati ze kugamba kino. Muli abasajja we nga wano ffe tuli abakazi. Nga muli muntu abawanja wulu ku munne. Onze banga basa kuntusa kuntiko. Wano yantusa kuntiko. Mundi eno. Chita mindset oba. Oba nkigambe nti ali addictive. Tali. Olwensonga oli yenga ye. Ya. Oba nkigambe. Tosobola kungamba nti no gwe nawe kati nava abasajja nti mukazi omuye kaya satisfying. Kati nga bwe basirika nti omusajja n'agamba nti nalinako omukyala ng'alina supu. Ofunye message yono. Agambye kojja lwaki omusajja omuye ka yantuusa ku ntikko ate ekinnuma mu mwaka abera bweru mu mwaka mulaba omulundi manyanga mulaba mwezi gumu ajja mu December meaning that oba oluusi yakyeteekamu oba nkiyite ntya nga bwosi bwokyogera nti amazzi gano gali oba gali automatics gajja gokka kati n'okuba ng'otuka ku ntiko omubiri gwa gukikola gokka n'ogenda ng'opikinga n'opikinga n'opikinga naye bulaba ng'ogwoli naye omuntu nga tamanyi kusamba ne bw'onookootera kati briefly nga njagala ekibuuzo tukiveeko gw'ogamba omukyala yaliko ekikyamu oba baali nabo bwe batamanyi kusamba nabo bo bwe batamutegeera nga ye kikyayagala kiva ku kyokwegatta n'omuwala n'akoowa nga sinawe ntuuse omukyala atekwa kuba mbona aliko ekikyamu abakyala pulobulemu weeri nga bwe twakunyonyodde ku byenseke abamu baazibikira enseke abeerawo nga naye nga ye sekisi atuukiriza mukolo nga kwegamba bw'otuuka bw'oti teriyo omukyala yina alina okubeera kompitative omukyala alina obwagazi tosobola kukeera ku makya n'ogamba nti n'abakyala ba tebalwawo kati olina kumala kugamba bw'ogamba nti naate ye atuuka mangu nga tolina kyewaakoze nokiteeka mu blaket ni 5 minutes omukyala aba akulimbye sogezaako nnyo okulabika nti okolaki omuleeta tumuwe ku ddagala eryoza mu nseke weebalezikuweereza kojja buli muwala gwenjagala tabikkiriza kwegattanga nange lwaki n'ekirala njagala kukola bizinesi oyinza okunfunira ku magezi oyinza okunfunira ku magezi nze Bukenya Muhammad kojja I love you so much Bukenya Muhammad oluusi kisiraani kyevola bw'okigambye nti lwaki buli muwala gwo gw'oyagala takkiriza kwegatta nawe oba takkiriza kubeera nawe problemu oluusi aba mu kisiraani abalala mwasibwa abalala mwasibwa nga yakugamba nti ne bwe mbeera nkwataganye n'omuntu ne muteekako keye etya abalala n'obeera n'omuntu ng'olaba kubanga nakizudde nti no mulimuko n'abantu abamu actually abakyogera olina agamba nti bwe mbeera n'omuntu ono ebisiraani bijja abalala n'akugamba nti no kiringa abakyala kubanga mbadde nkimanyi mu bakyala bokka nti abakyala be balina ebisiraani naye n'abaami ebisiraani webiri mulimu omwami gw'obeera naye leero katugeso oba oli wadduuka mu tawuni banaye n'ogenda n'okola so emikisa giri saidi nedda kojja mulimu nammwe abasajja muyina emikisa egyammwe okay so bannange tubakubiriza nti no banaye mujje munaabe ku byogo enkya lunaku lwa mande lunaku lwa mande mukimanyi bulungi nnyo wano tetulinaako kulanga kulala olunaku olw'emmande twakugamba nga tonnalowooza ku kintu kirala kyonna tonnalowooza ku kintu kirala kyonna sooka olowooze ku kintu ky'okuddaabiriza omukisa taayiza omukisa lwanirira omukisa abaganda bagamba omukisa mpewo nti ne bw'oba ogaddewo gukola ki guyingira sekikonyogo kiba kikasuka okulaalira kidda na biyimba ogutateganya teguzza nvuma n'atuma omukulu takola ki tamagamaga tomagamaga mu kintu kikwatagana n'omukisa empeke y'omukisa emu bweti esinga ekutiya y'esente kuba mulimu nkaabamu be bawadde sente olina kugamba nti omusajja talina kyatafasiteetinze n'akugamba omusajja muwa ampa buli kimu n'akugamba omusajja agezezaako okulaba nga nange entuukagana kwegamba n'omusaba n'omugamba mpaayo miliyoni musanvu leero nkole n'azikuwa
No mugana mpaye milioni kumi mkwani nazi kuwa. Nenga zona sente zifabu fi. Chitofu. Nino mchala wano mugwe nalinjo gira kukwa no program zilie zagwa wike wedi. Mm. O mchala, ya njini njini bo ya ringa bawa agenda, bawa ya tunda na moto. Mm. Na mugamba ntio manyo kule kerabi nebiye moto kanti novuga. Na mugamba tujitune, najituna milioni kumi na mega. Kumi na nye. Na mugamba beira wongo ukula business. Je ngenze, ngenda kutandika nangi kuyia wuyia. Ofwesi siga mtino kwenye ntuka. Ngenda kuwe nantino mkwani dao sente ntandiko kuweleza. Omuchala ngabazi muwa, omuchala sente za guwao, eduka ya ligala, obana yaba ntuwaba mkwe kama netina nchivaleti lobo gayavu. Nga kumulimu ya kura resolati, nateka mubana, tagenda yo, takula atia, okukaka nangabulichi, ntucho nacho na, ba mlekila mungu wa frijo, ba namasa. Mm. So ba nange ruwani jiranganyo, echo kula latujemu lobo gayavu. Nebwa liba dogo lidwani se. Chito. Ebisele bisingo mundi nebwa liba dogo lidwani se. One, maintaining achiwa ito omakisa. Two, geza kunyo kuchira banga business mjiteka mbuka yafu. Mm. Bino vyo nebio olekele abana. Abana baine ebisilani ebyabu. We, chefula ba businesses mwa bantu bale kaba antu kuba gulira businesses zabu. Irula banga kwa wegende na kubusiness yono we gulira wo. Mm. Olusine we tulira wo. Mugenda ne mulekaba antu mbusinesses zamu. Nenga na yae ebisilani ebibye. Natandike sila nicho nacho na nabira ubulidwa gula wote mukola temukola mutia kesi simwebe gala business mwebe basana kama sanyalaze mwebe bakola batia nenga kumba inagusirani kugwe mwetu lile mu businesses za mwe nze sina muntu kwanzikiriza kunzigulira business yangu nedda twagoba no mupangisa kunyimba na kugula ngeti ompangisa yanke ero rudi oliyo mpangisa ndamugamba ne mugamba ke oliyo mpangisa ivetu sidani Mwoliwa ya kera nga kugeti yange. Mwoliwa ya kera nga kugeti yange. Mwoliwa mpangisa nga tusobola ke. Edaba nange bananga batumu. Ebisirani jevidi. Mm. Ensai na chisirani. Nga mwoliwa mtu wa kera buwati. Olinga wa kera na jia kugeti yo. Atoba nebo yande tilangazende za renti. Nga unabu manya mino sigenda kola. Chitofu. Mwoliwa cheba ite chisirani. Atine chokula la batu kilizenga. Mm. Kumanga nsorina mugamba. Nemugamba mwala nemugamba. No. Nachilabie. Oine chisirani. Na kama anze nganze muri mutoro waza mbune kisirani gochera muri mwe kisirani kandi manyina babi yanja wu hey. Numa kisirani nga kwa sokuwa successful nga tomu ntu kwa kolela nga ike nga tomu ina mumu anti cheche che kugambi wali woko mchalo mwe ya ngamba na ngamba kwa janku buhulile wena kaka zilati ndo nye kisirani ya inaduwe ya ya gamba nino mwawala ya ja na gamba na iye wabeda weye ka na gamba nasoka na kuloza ni ngambo balu wakwa ntina abeda wo ntino mwala anjidila ye ngaloza ntina baba sogula badja mkwana na gambo abeda wo yekayika na gambo laba koja ntina agendo kugamba na gambo ilanzi ntiano kwe gulila wo business wa deyagi na gamba nkira kumanchane njena nenzigula wo nentula netunye na gana elewe ne mulungula munti nyeze kulanji ogendo kudanga kugamba mami ntunze yobu sabwa sementi webuti mkoze ya tanu na gamba neenze wembeda wo lunakuruzi vane lukola lutia Nerugana so omuntu oluse kisirani okyera ba mulwanirirenga nnyo ekintu ekitibwa omukisa mitwalo ebiri n'ekitundu bibe ebyogo bisatu ekyogo ekyambulula ekyogo ekyemikisa n'ekyogo ekitebenkeza mulimu omuntu asaba omuntu emitwalo atano ng'olina kumala kwegayirira ogikuwa olina kumala kulimbalimba olina kumala kuzeera olina kumala kubika olina kumala kola kutya ne mulimu abamu be balowooleza obulowooleza Hulina kwata na mga bebi, kwata ya kakade. Chito. Kwata yo bubidi. Muna ngeno tukoze tucha, kwata yo chino. Mm. Ngoliti yeti aga kumala kusaba. Chechi, sera na uo mkisogu gugu deyo guberetino no gutambula bwe gutyo. Guflowinga gutyo. Hulina veranti na kula nienga tasimi kwa. Chito of koja. Eva mkama wo bosi ulidachika. Vayo mbesa gwe. Mm. Buli watu kabu ati gwe watu ukirako. Mm. Buli watu kabu ati gwe watu maka. Songa kona kona kaba deo. Echi kwate kona chita kwata. Aba mulu tuwe. Bulibotu kabu woti kwe gama. Chechi sero simiwe. Chitofu. Mulimu wa bantu wa mwaba akoli lina amasumeno. Mulimu wa bantu wa mwaba akoli ya business zabana. Mm. Olina mukoli lina mwabwebo nabona. Neenga to simiwe angakolu naku narutia. Nalumu. Nganuwa magenda gobo kugoba haku. Kwari wongo olito tegede na kutegida. So chechi sero simiwe. Chechi sero vede ntino mumire kumpekeze mpangula. Chitofu. Mukwata ganye necheba itensima. Kandaka kiba itensima ne kazunza njuchi. Bobu kunisa wa mwobu kola wako, bobu mwolibu wako. Geza kukula vika ntino wesi za toloze. Fekukiri ni kafe jetu akiri za tetu kiri za ntino. Dogo. Mm. Aa.
tetukirize byo kubanga manyi nti osoba tukwa hadagali afenyeri ya feri ya feri ya butonde edagala lyo nadunti na yechiziwe chiriwo nti no diteka koka kwa kulizo ndi atepo gira gwanda ko ndi atesimanya bwokola botili nabire masanga nzira ewafe tetubyagale nate twagala no bitugamba fetwagala nyo omuntu bwoboze tugamenti ko joma nyiba nange omukisa kwange tegutambula bulungi mumpe kuchogo kubanga china abugwa buli muntu yenna buli wa dini yonna si musilamu si mukatuliki si muki munabibu era waliwo okaba mu abagamba nti kojja ekyoge ekyammwe tekikontana na kusaba nedda kubanga naffe mutulaba nti nno tubeera mu makyaki tusaba basala abewange buli lwakutaano abasinga obungi bagenda ne basala tekirinaako bukwakulizo bwonna naba kukyogo taizi omukisa gwokwata emitwalo ebiri n'ekitundu olunaku olw'emmande twaluteekawo okuva ku 12 ekitundu ez'okumakya jangona abebyogo bisatu ekyogo ekyambulwa ekyogo ekyemikisa n'ekyogo ekitebenkeza tetulinaako budde nti kliniki zaffe ziggalwa tuggulawo ku 12 ekitundu ez'okumakya paka saawa nnya ez'ekiro ate naawe ne bwogamba nti nsituse saawa zino nti ngenzewo ku kliniki era department ekola night shift ejja kusavinga eddagala esawa zino n'okwira mu mbejja n'omugamba njagala ka emergency ndi wano ng'olina omuntu yenna asobola okkakutuma oba okaagala bantu bakakuleetera so ekliniki twaziteekawo nti no gye tukomye okugenda kati eddwaliro eryaffe teriggala liringa poliisi obudde bwonna naddala main branch eyewakaliga so gwayagadde okwogerako nange essimu yange eri 0704 4 5 93 50 essimu ezo zonna zolaba mu red zikwate nnyo naddala essimu yange eya walidi ne wansi eyo gyolaba eya MTN eri 0774 4 5 93 50 essimu esembyayo eno 85 simu yange actually ntukubiriza n'abantu mwenna nti no mukuume nnyo amasimu gammwe abantu ebiseera ebisinga obungi mbadde reactant kati amasimu ennaku zino essimu kati nzibu nnyo kasitekubulako omanyi waliwo ebintu ebimu kati biringa bino bya national ID abantu babakubirizanga mugende muwandise national ID mugende mufune national ID nga mubitaddemu obugayavu essaawa zino layini kasitekugwako bw'oba toyina national ID oba ndagamuntu tojja gifuna wallayi yamungu era kyevula tubagamba bubeere nnyo nnyo nga muli strict nnyo ku masimu gammwe mugakuume tolya togamba nti ngenda kugenda wantu ate simu n'ogireka ku mmeza oba oliwo oba oli mukivulo oba oli mukyaki oba oliwa tambula n'akantu kolabe nti nno ntambudde n'ensawo yange ntambudde na buli kintu kyonna kati bye bintu ebimu n'obugayaavu bwe bataddewo mu maka tubakubiriza ne lwagamba nange ekintu abasajja baagala amazzi abasajja baagala omukyala eyasika abakyala baagala omusajja omufunda omusajja amala kuva mu ngalo n'otukesera n'omukubira n'omugamba Richard baina we bannaye Richard kiki ekyakunkyaya akubuulira luvannyuma nagwa munaye ntamu yali nkalu nga buli bwensamba naawe nnumuka ate tofaayo kwegamba ebintu ebimu mubitwala ngaekintu ekitono nonono wano ebintu ebimu gitujja bagereza ku kya national ID gavumenti yabakubirizanga mwewandiise abamu bakikolamu ku nkomerero kati nnaku ezo buli babadde bakabiryanga muwandiise amasimu ng'olaba omuntu yesu lyagwa nagamba asiiba waka oluusi baateekawo nga ne mu public holidays ne mumanyanga ne mu weekend days nga babeerawo ne babagamba mugende mu registering amasimu bwebamala okugasalako bati n'olyokolaba abantu nga bakuŋŋanye ku division abantu bakozi batya kati kyekimu n'obugayavu bwe mutadde mu bintu by'amaka omala kulaba nga omusajja ayenze ebbali n'olyokwobugutana omala kulaba nga amaka gatandise okusebengerera n'olyokwobugutana omala kulaba nga bizinesi eweddewo n'olyokojjukira okunaaba ku kyogo oluusi nga kirina too late so bannange mweyigiriza okufa ku bulamu lwanirira kuba ebintu ebimu obiraba ffe tulina abantu abamu boolabanga buli lwa mande akeera kumakya nakugamba kojja nga era wiiki bwe bayamutambulidde bubi kubanga mulimu nk'abantu abamu abafollowing ennyo mu bizinesi ezezaabu nga bwolaba nga bizinesi atist etandisa okugootaana ng'omulaba nti naateekayo nnyo omutima abeera agurusive nnyo naye yananaga kojja lwaki wiiki eno sikoze bwe nti lwaki wiiki eno tukoze amagoba matono omuntu yamanyira nti no buli lunaku nkola miliyoni zange 2 nkola akakadde kange wiiki nsevinga obukadde bwange 2 kati oluusi bw'alaba nga tekitambudde bulungi akirwanirira mangu nga tekinnagwa naye olinaawo saatirize tondabira wano kojja nayinako emmotoka 5
na inako kama yumba gaba pangisa chukumi manyanga mayumba nsambu gala gawa gagendu ulaba wa ntize na yagalu wangaba sajabe bebe nzenga nakamaliza sini ya sixi kujato ndabila wa banaka nina wakazi akunyumize mbozi mehogida nsisi ya mutani mkaka mkampala hata mkwanyi hata mkwanyi kubola babu nabona nenga wa mbuzo ulaga wa uchipi mbola alimusiko kwa mituwalo munano na kula andilodi ya banji soba nanga tulekirao kwenye milizo mkisabu kulaba nga kuta niso flow winga guholdinge guluani dide business wulaba tine tani so kuduka jiruani dide wulaba nga basenji abani nga bakuwa wulaba nga lulinga walio webu wanga no genda wantu no tulakoka wanula banga abantu baluani dide abantu nga kumi bulio mwa kusindikira chakunywa kusindikira chakunywa ngulaba mbuno kati otula mbu ya segaliza vya hisi no tuka ngotani setumuli nango bifuma bufumi inga lugeru jengone hape kuchogo bulu wa mkisa gubustinga ulaventi no embele sobolo kuma umu mbele na usobolo tambulo obulungi musongazo na mulimu abantu abakumi obugagga ngatu obugagga wabu kumi nga tusobola na kumanya ulina ulaventi no bakugamba ila abantu abamufa tubasikirira ulina kugamba ntino obugagga bwoyo ngo mulabira ddala ne bakugamba tulabira musajjo oyo ne bakugamba musajjo oyo mukoka nyo na inga ataya kumi obugagga bwe abukuma naba ne babusanga naba kumpi miaka nga 15 abiri emabega nga bakugamba family ya chimbo we ye kumi obugagga family ya lutaye kumi obugagga abu kijjajja we yali mugagga kitawe mugagga no mwana ye nyini muri musende zimunga temulowoza mbuna abantu bazifunye wano jojo nga sente za babuto nze natandi kokuvuka nga ne miaka 16 years nali nevuga nsobodo chikuma nti mulijolo wange temubulanga mu motoka nya cheto omanyo la mwezi oleta ye moto nsobodo chikuma chitegeza chi nti nkumi omukisa mucho tukumi omutindo toni ni rubber continue wali wo catch declines tusobodo necho kulala mubere specialist mu bintu ebimu ekibatta wano basudde kiyayimbako nti wano Uganda cheva tears za nyoba kugu oba bulaya chefu bye mukwaza bakubo tunulira seze bulaya jojo omuntu aconcentrate nga ku kintu kimu bwaba muumbi wa nsuwa nola banga abumbi eki nsuwa mwano mu Uganda wetu kiraba nti omuntu kastala bantu no chimbo wa alimu abafuna abadalombe duwanga naye atandika okugamba nti nange nine dagala lya amani nakugamba abadalombe duwanga kugamba nange nzijawo muzimu so ebisede bisinga obungi beranga specialist munonyerezenga nsobola tusobola kujja wange nongamba nti no nkola kino tozina business ndala gyosoba kunteeka mu kubanga kuva myaka 13 mbadde muhabo kuva myaka 13 nga ndi mu P6 nga ndi muhabo nga ntambulira muhabo kubanga mama wafu yetu wa foundation nga tukabo bobo skills mu kino nsobola kikola ki nobera wena toyina ndwadde gyo ngamba buli bintu wadde yo nagye njagala ngenda ne taking obudde ne manya nti no bwemba omuntu alina lwadde bacterial infection era bwe kijjukira bulungi nti fetu anoonyereza mu Uganda wano fetu anoonyereza ne tutandika ekintu ky'okujjanjaba masturbation ko after nga tumaze kirealizing nga nze n'omumbejja nasolo era mu bantu gavumenti yasooka okonsidaringa ennyo nzijukira bulungi nnyo ebiseera ebyo mwami Bukenya yali vice president yasobola otuyiteeka kiri nampita nga amaze kiwulira kubanga luli abantu ebiseera ebisinga obungi bemala tuyitangako okwo ku masomero actually betwagende Makerere ku university mutabani wa Professor Gilbert Bukenya ye yatugamba n'agamba nga abaana bonna bonna olunaku lwe twasooka okukisomesa Makerere kati batutugumbule nga batugamba kujja masturbation teriiko kintu ki mwemusinga abantu abali ku intaneti mwemusinga abazungu nga batukyenkalejinga nti masturbation ereeta otulo masturbation erira kusinga ebirowoozo masturbation erina ebirungi byonna anti kyenkugambye nti bwe twagenda ku macya ne tukyogere Makerere njijukira bulungi nnyo sente bwenkubazembeko baalinga bamuyita Godfrey Godfrey yasooka otwite Makerere n'atugamba bakojja mujje musomeze Makerere bwe tutuuka tubagamba nti bannange tukirabye nti abavubuka temukyalina maanyi nekibaviriddeko amaanyi masturbation kati abavubuka bankobazambuko batuliemu amaaso leero twali eno bayitawo bukalasa agricultural college bukalasa bukalasa twatuuka ne banyenya n'emiti ne bagamba muno kojja masturbation tebanga kombi gye tukomye okgenda nga tukisomesa n'okulaba buli kimu twagenda kizuula kati ng'abasawo batandise nabo kikopa nga bwekimubuuza abamu tebamanyi na pronunciation yaakyo nga masteration simanya biki nga n'abamu tebakimanyi so tulekeraawo okkopa dda ku ground skiringa mu nsonga
Bulaba era tuwekivula nti no twasuka ne tuyita n'abasawo actually mu kini mu 2016 twasuka ne tuyita n'abasawo ne tubajja nabo bennyini nyini nga bo zijukira bulungi nnyo omusawo senga nakitende waliwo ka abasawo abo abaaliwa bonna bonna twasobola obakuŋŋanya ne tubasomesa abaaliwo ne bakiyiga ne tubagamba masturbation ogijjanjaba oti ne bwoti saba tafuna mukisa tujja kubongera akadde nammwe mujoleke kukyogerako bwogezi naye nga tokola ki tokimanyi kuba bamwasobola okubeerawo n'akikuraminga nga bwotu abantu ku TV tusomesa nakikola bati bazigala masturbation eriwetu naye ng'obujjanjabi tabumanyi bwe bwekanga nti noogendayo n'onywa eddagala lyonna nga teririra ddagala kye likoledde so bannaye mujje mwejjanjabe musikiringe nnyo mu nsonga mulwanire nnyo bizinesi bw'oba okuba capati